Abasumba okuva mu bitundu by'eggwanga Uganda ebyenjawulo n'ebweru waalyo abeegattira mu kibiina kya NAFBAK bakuŋŋaanidde ku Emerald Hotel esangibwa mu Kampala ku mukolo gw'okugula olukuŋŋaana lwabwe olubawo buli mwaka ng'omukolo guno gubaddeko n'okwawula abasumba ne baleverandi 7. Omubuulizi omukulu mu lukuŋŋaana luno olutuumiddwa Empowering Conference olumaze ennaku 3 abadde omutume John Bunjo ng'ono asabye abasumba abakulu mu Kampala n'emirirwano okutondawo akakiiko akanaabuliriranga abasumba kubanga bangi bawabye mu by'obulamu n'eby'omwoyo. Council yaka Kampala Council. Us call them pastors and Kampala Council. About grace. Because our pastors either are divorcing or they are becoming stupid in grace. So we need a council. Dr. John Bunjo ayongedde n'atabukira abasumba abasusse okubaswaza nga bakosa emikutu gy'amawulire kyagamba kiva ku bantu bano tebafuna kubangulwa. My brother, if you're really a man of God, how can you tell somebody if I come to preach send $40,000? But if you're really a man of God, if I come here send oil, send fuel. Then when the man of God is entering, you have 40 security personnel with some dogs that has to sniff around. When Jesus rose from the dead, he himself went where those poor people were. Having a radio and TV, the pastors who are fighting. They are not learned. Wano wasinzidde naawe amagezi abasumba bonna okuddayo emabega beekenenya entandika y'abasumba abakuze mu myaka bamanye omusingi gwe baatandikirako ng'ono ayogedde ne ku ntalo esusse mu basumba. Omubuulizi Dr. Africano Magezi nga yesaba wandiisi wa NAFBAK mu Uganda era nga yesaba banguzi w'abasumba abaawuliddwa akuutidde abasumba n'abaweereza bonna okwettanira okubangulwa beewale okukola ebibaswaza. To make yourself approved. A workman that does not need to be ashamed. Rightly dividing the word of truth. Oluvannyuma omulabizi wa Kampala MUSOME era nga yakulembeddemu okuteekateeka olukuŋŋaana luno akubizza abaawuliddwa ebirayiro era n'abaako okulambika kw'abawadde. Ekigendererwa eky'okubangulwa kw'abasumba kiri nti waliwo enjalo wakati w'okuyitibwa ate n'okutendekebwa. Abasumba abamu babuusa amaaso eky'okutendekebwa n'okubangulwa naye ate nga mu buweereza ne mu bulamu obwa bulijjo okutendekebwa n'okubangulwa kukulu nnyo. Twogeddeko n'abawuliddwa nga bamu bakuze ne mu myaka ne batubuulira ekibawaliza okuddayo basome nga bawadde abavubuka amagezi okwettanira okusoma kuba okusoma tekukoma. Mbagamba ekintu kimu n'abakadde ekyokusoma tekuliiko myaka ate n'abavubuka mbasaba ekintu kimu beeweeyo basome bongere okubanguka n'okutegeera ekigambo kya Katonda. Okulaga nti abavubuka banyiikire okukola. Gavumenti ekubiriza ffenna wamu okukola n'okusinga ennyo abavubuka. Wakati emyaka egigenda gisolobwamu ng'ejange gigenze giyiga nti awatali kukola tusobola kuba na ssente. Kyendabyemu nti abavubuka beetaaga kuteekebwateekebwa. Bayina yaani bayaayana naye tebalina kumanya. Mu lukuŋŋaana luno waddewo n'okuwa obujjanjabi obwereere eri abalwadde b'amaaso kw'ossa n'okubawa gaalubindi nga beeyamye nti bakugenda mu maaso n'enteekateeka eno okusobola okunyweza obumu mu basumba. Kiza Peter yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV Agale.